omutendesi Fred Kajoba yalekulira omulimu ogw'okutendeka Vipers Sports Club ateeka essira ku mulimu ogw'okutendeka ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes. Ono ttiimu ya Vipers Sports Club emusikizza eyaliko omutendesi wa KCCA FC ne SC Villa Mike Mutebi ku ndagaano ya myaka esatu. Mike Mutebi yatendeka ttiimu ya KCCA FC emipiira 2007 n'awangulako 15-2 n'agwa amaliri empiira 5-6 ate n'akubwa emipiira 2-6. Kiza goes for it this time, it's Mutyaba. It's in! KCCA! Ono yamala emyaka 5 ku KCCA FC era yagiyambako okuwangula ebikopo ebya Uganda Premier League 3, ebya Uganda Cup 2, ebya FUFA Super Cup ebikopo 4 n'ekikopo kimu ekimpaka za Sekafa. Mike Mutebi asubirwa okutandika emirimu gye ku Vipers Sports Club ku ntandikwa ya season ejja era omutendesi Paul Chwanuka yagenda okusigala mu mitambo gya ttiimu eno ng'omutendesi ow'ekiseera. Vipers eyakawangula ekikopo kya Uganda Premier League emirundi esatu eri mu kifo kya kusatu ku kimeza kya Uganda Premier League eya season eno ng'eno obubonera 5-5 okuva mu mipiira 2-6. Kino kijjidde mu kiseera ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa sabbiiti ewedde ebyemizannyo yabizizza ku muggalo olw'ekirwadde kya COVID-19 ekyeyongedde wano mu ggwanga. Beka Resabla, BBS Telefaina, Ageesigika. Chakubye, chizibu chakunyonyola.